abalefa walungi tubaliza nyo walnai tv nga programu kabakadde ke nyinyi nyine sawa mulindwa nga ebera esawa ya programu nc nebyunyisa nga zibere sawa 3 ze nyinyi ofuke sawa nya ezakaunge zamanya simula na mbera isaka kwa kabiso mbaga ikola sente nga twa tuse programu nc yebyunyisa akadde kano ke nyinyi nyine obelanga oli live mpeo za online tv nga programu nga nafudeta muzamu kula iranga programu kagende tarabu kwa tuko ita msumza ni sada vizio kathidro esumbi kwa msumba tata Henry Nyanzi ne mama nga tuwa galanyo iranga tuwa samu nye ekitibwa olwa ekiroto ekirungi kwechiti kare nunga bulijo kansoke mba ise ise mulu kwa kwayo mkuri ya fegenja ulo kuso wala utufunida tufunira ku YouTube channel nga osobola bulungi okugenda yo noteka museta Victoria Cathedral ojja kuba okufuna bulungi Adonai TV ojja kuba ngojja bulungi kumikutu ogwo oteka mu seta Adonai TV ojja kuba nga okufuna ategeera bw'oba ng'ogenze ku mutimbagano www.adonaitv.com gyetuli ate eri ku Facebook gyetuli oteekamu Adonai TV seta oba otufuna bulungi ozaawula naye nga kikolera nnyo bw'oteekamu seta Victoria Cathedral kikola amakulu oba otufuna bulungi tobeeranga kusubscribinga kulaikinga ojja kubanga otufunira bulungi pulogulaamu nnyingi nnyo era nfufuolo nja kubanga nkuzikumenyera mu maaso awo nga bwe zitambula obeere nga otufuna bulungi tebirabira tulina ne appu yaffe Adonai Media Connect ogenda mu Google Play Store nobeera nga otufuna bulungi nobeera nga otambula n'omulembe otambula n'omutindo yo telefayina yaffe yakutedde abantu omugambo buliwoyita Adonai TV nga gw'obulamu abantu basimbudde dda abantu bakuze ne smartphone empya basobole okubeera nga bali ku mukutu awo kati nga nvuddewo njagala ate nzijiko mu Uganda wano we bantandikira nga ngenda kusooka ddala ennaku tugenda mu Krismas nga nsaba abavuzi b'ebidduka abatikka akabindu abava ku mateeka abatopuzavinga supusi mubeere nga baganda bange banyiraze bakojjange bakitange basengange nga mufayo nnyo bulamu kubanga waliwo ekirwadde ekipya ekyatulumbye omanyi coronavirus egenda ekyukakyuka ekya omicron nakyo mubeere nga mukyekuuma soopusi mubeere nga muzitambuzanga bulijjo mugende mugemebwe temukuwa kunaaba masiki muzikyuse temulonda masiki abaana abato kati balonda masiki ne bazeegezaamu ku kkubo musula masiki ku kkubo kati abaana abato basanga bazifudde nga kyakuzanyisa ate muna abantu abakulu abazirabanga nungi nnyo erika ebigambo ebimusanyusa oyinza okusanga olinga masiki erika ekigambo arsenal ngaarsenal yagyegomba dda n'agironda n'agenda n'agyuza n'agiteekako kati abo nabo bagenda tufukira ekizibu ayinza okusaasaanya endwadde abavuzi ba bodaboda guno omulanga kugenda wammwe abantu bangi bafunye obubenje mu kiseera kino muvuge bulungi mufolowinga amateeka ag'ekkubo tusobole okubeera nga obulamu tubutambuza bulungi ali tutuuke mu mwaka gwa 2022 nga tubalamu nga tulina bisago kale no n'olwekyo mu Uganda muno mbaddemu ebikozi amawulire ebiwerako nga mulimu abasawo ba intern ababadde ku strike nga baagala bawe kasente ate ne bagobwa ti abo nabo beerwanyeko nga bagamba baleme batiisatiisa babasasule baleme kubeera nga ate babatiisa butiisatiisa nga mufu ky'okugolola ensobi ate bongeddeko n'okubatiisatiisa abo nabo bali awo ba intern mu buli ngeri yonna tusaba babeere nga bakkaanya nabo kubanga nabo tubeetaagira ddala nnyo abazadde mwongere okweteekateeka mugule pwesi bwa fizi muziteeketeeke n'abananyini masomero nammwe mubeere nga mweteekateeka kubanga January ate tugenda kuddamu okuyiriba n'okusomesa n'abaana okubeera ng'ate tubasomesa awo sigenda kulwawo nnyo ŋŋenda kukwata ekkubo linziseeyo ezaire ekkongo olutalo lukyagenda mu maaso wakati w'amagye ga PDF n'abayeekera ba ADF nga bakyafefetta enfu ez'enjawulo mu bibiraga ezaire abasinga baali bamanyi zaire kati bagituma kongo Kinshasa kongo zitera mirundi ebiri waliwo kongo Brazzaville newabeerawo kongo eno eya
Etienne Tshisekedi. Kati ate abonabe mundu eri etokota amagye ga UPDF n'aga Congo gakwasaganyiza wamu emirimu okukola operation okulaba nga enfu z'abayeekera bongera okubeera nga baziffetta balabe kiki ekigenda mu maaso. Mpozi Congo eyo omulamu fumu yo ordinary television sobola okuzzaako emabega naye nkusikirayo ku bwino wa Congo. Lwaki Congo tebwamu ntalo z'abayeekera? Lwaki Congo yafuuka katiro? Lwaki Congo yafuuka kabbinkano? Congo obunene bwayo gye yakoma obunene n'okubeera n'ebyobugagga by'omutaka ebingi Congo byagifuula ekikolimo mu nsi kuno. Congo eringa Nigeria, Congo eringa South Africa, Congo eringa Angola. Ndiyo kwenye kusezo, karontono, nti Nigeria, ine chifo chivaita Niger Delta. Nigeria, chifo chivaita Niger Delta, chifo omusinga mafuta amanji, agasimibwa. Nda kampuni singo mungi, Niger Delta yo, nga share, toto, ne kampuni ndala zi BP, ezimu wano gazava, zi ESO. Nga zonzi chayina makanda mkitu ndwechu, kesiru dinga simama futa emiaka mingi nyonyonyonyonyo kale info bila bilimwe byobugagga ebyomuttaka ensi ensingo mingi ezaba cherupe zizikozesa nyonyonyonyo okubeera nga zikipinga mu mbeera ey'obwavu babeere nga basobola okusima amafuta kale Niger Delta awo wali mwana mulenzi General Sani Abacha omugenzi kati bwe yatuga nga agamba nti okusima mafuta mu kitundu kyabwe kibukubaleetedde okukosa obutonde bw'ensi omwana mulenzi n'avaayo nga bamuyita Ken Saruwa n'avaayo ne yeemulugunya yamusajja muwandiisi wa bitabo eyokakana nga Sani Abacha amusse yali yeekunza abantu b'eggwanga eriryawo n'olwekyo tebabeera nga bamujja mu bulamu bw'ensi naye nga ne General Sani Abacha ne yafuuka kati mugenzi kaakati bwe nkujja Nigeria nkufuna ebyobugagga ebyo era teggwayo ntalo teggwayo bumenyi bw'amateeka mu Niger Delta kampuni nyingi nnyo esima mafuta amafuta ago tegayambye na bannansi ba Nigeria abasinga baafu nnyo ate bonna babunya emiwabo okwetoola ensi nga banoonya obulamu obulungi kakati ne Congo naye bwafaanana Congo olw'okuba nti naye obugagga bungi nnyo ate era n'ebibira ebisakatifu binene nnyo kati ebira by'abayeekera ebisukka mu kikumi byekukumye Congo eyo naye ng'ebisinga byagendayo lwa bugagga obuli mu ttaka eryo ekyobugagga ekya diamandi copper gold coltan ekyo nno nga kya bugagga kikozesebwa nnyo mu masimu kyabbeeyi nnyo era kyattunzi kale bano abayeekera bafuna ebifo ne babiwamba ne bateekawo enkambi zaabwe ne bafuna abantu baabwe amawanga g'abazungu abangereza abafalansa abagermani bamerika ne babeera nga babawa sente ne basima mu eriyo eyo omuli abayeekera ne babawa sente ezikulu ebyokulwanyisa n'okuyimirizaawo enkambi zaabwe n'abantu baabwe kati obuyeekera obwo obuli e Congo si bwe busoose Congo eyo ebeeramu obuyeekera bulungi bugurupu bungi nnyo ate nga kattiro abantu balwanirayo Congo otandika okujira okukinga ebyobugagga eby'omu ttaka n'okubeeramu entalo byatandika eri mu 1896 mu biseera bya Kabaka Leopold King Leopold the Second owa Belgium jjukira waliwo abasukukikwatamu abafalansa baagikwatamu Congo ne bagirutinga oluvannyuma bwe bagimala okugirutinga abafalansa ne bagiwa etwayi babirigi ne balitwala kati omwana mulenzi nannyini kirevu gwe bayita King Leopold yali mwambala ng'ayambala bulungi nnyo ng'era akuba omusonso mu myaka gwa 1989 nga ye ayambala omusonso naye nga munamwagalako kirevu yali omu ku bakabaka abaakasinga okubeera tera kuyisa kigambo kino naye ka nkimuteeko kya luzungu abaakasinga okuluutinga Congo tewabeerangawo mu luutinzi yaluutinga Congo
asinga King Leopold. Ye bioga de yakwana oyise miaka 10 mu. Ebioga de yabaru kinga. Nakati eperijem brushos bichi aliyo. Waliwo ebyaga tekateka okutandika okuzza ebyali byabibwa abantu abo mu nsi ez'enjawulo. Ogezanga penini. E Benini tujja kujja ku masao yimu ku nsi ezalina tweta artifacts olw'ebyafaayo ebirungi ennyonnyini n'ebibuga waliwo ensigazi mali songa ebibuga Timbuktu awaalingawo nnyo ebintu bye baali baakola nga birungi nnyo nga babikola mu bronze ne diamond kati bana abajjanganga abafuzi b'amatwale baabyetikka byonna tebabitwala Musi zaabo n'ensigazi tuli omulanga ekigambo ebintu nga bikomyewo era batekateeka ebintu ebyo okugenda nga kale kitegeeza nti n'obubbi abazungu wano wetubalaba naye n'obubbi nabo babbi nabo bamulembe nnyo ate babbira mu magezi kakati Congo mutawo gye bali bafe fetta balwana amawulire gafulumya byona biri naye nga embeera bwe tefaanana mu nsi eye Congo Congo ekyalimu nnyo entalo tezijja kuggwa olw'ebibira ebingi ebikwafu nnyo tosobola okwekweka olw'emigga emingi olw'empuuta ennyingi amakubo ne gabeera nga tegasobola kuyitibwamu kati Congo eyo nayo neebeera eyo ng'olutalo luli eyo Congo y'emu ku nsi ezikyayina ebifo ebitatukubwangamu bantu ekyolusumu ekyokugamba nti ekyayina virgin areas ekyayina ebifo ebiri virgin nga tewali explorer yatuukayo nga biri intact nga creation nga katonda byabitonda nga tegendangayo muntu nga n'abantu bennyini nyini batyayo kali nga nvudde Congo njagala okugendako mu ggwanga erya Mexico awo mba nfulumye bweru wa Africa ngendeko Mexico nga sinagenda Mexico e Libya okulonda kugenda mu maaso tulindiira ani anayitamu ate nga ne Kenya ku muliraano nawo tulingizawo ko tulabe waliwo nawo okulonda okwatufaawo pitewo oti tulinze ate ngaera wano mu Uganda ne Kayunga mu nnaku ezitali wala bagenda kuba balonda ani anadda mu kifo kya muganda wange mukulu wange omugenzi ffeka Sserubogo awo nawo waliwo faawo mpitewo oba akapinkano amaanyi nnyo kati nkututte mu ggwanga erya South America. Ngeza munsi ya South America, continent, semazinga ya South America yemu semazinga enjavu. Ensi zayo ziwulikanga engagga, mulimu engagga, naye mulimu ensi enjavu ezirimu abankuseere. Wiiki ewedde waliwo ekiyongobero mu masengeta ga Mexico. Feira eyali etwala ekukusa kyekigambo ekituufu weyira eyali ekukusa abanoonyi b'obutamu akibuga baamukuba omukono ku buriigi neyeekanga n'atomera buriigi feira neyekata wansi ebiyumba bino betuyita konteyina nekisumulukuka nebazuula abantu abaali besonsese mu kiyumba ekyo abasukka mu bibiri mu bikonteyina ebyo nga bali kumukumu okakananga abantu nga nkaaga bafudde baali bana abatuuze bava mu nsi ez'enjawulo nga baagala kuyingira kusalira mu Mexico bagende mu America kati bw'ogenda ofunira ensi ennaku zino okutandika emabega wali emyaka kati ng'etaano 10 egiyise abantu badde nga tebayaayaana nnyo okugenda mu mawanga nga Amerika oba Bulaaya oba ku mayugeri nga kuva mu nsi ez'enjawulo okugenda mu nsi endala naye kati bw'otunula olaba nga ansi waliwo ensi enjavu ddala nga ne mu Afrika tenaku ozigezaako nga tebatusinga weba mu langi bamyufu naye nga baavu ddala mu Latin America eri ensi nga El Salvador El Salvador yo capitale ya bakita San Salvador zezimu ku nsi ezisinga obwavu zi Peru eryo Chile eryo esinga Panama eryo esinga Nicaragua ensi ezo n'obusingazinga obulala obuli awo Honduras Haiti
Ulimwa abatuga bakatuga la walu kusinga singa wabuli Trinidad and Tobago walu wawo Newfoundland yelisaidi walinga kawali Canada abubali Burundi na ye aba mtu abasinzo kufwa abatambuze ebigere na jibagira tabamanyi nayo ngoli ali mwekiruzu asimbudde okuva nga e Mombasa aje Kampala nga yewalinga tulanga boda wanajisanga basi mbe nabaleka family zaabo abavubuka abato n'abawala nga balezi n'abawala ne batandika okutambula nga bagenda eri Mexico. Jukira Mexico yemu ku nsi z'abayaga balisikinga ne bawayo obulamu bwabwe nga banoonya okugenda mu America basobole okukyusa obulamu bwabwe n'obw'abaana bwabwe. Kati kuno baali nnyo ekimotoka ne kibatwala e Mexico naye abasinga bafunye ebisago biyitirivu nnyo. Akati kino gwe awulabafe omulungi online TV omuga gw'obulamu kigwa mu kigambo ekiyitibwa organized crime. Organized crime kitegeeza obumenyi bw'amateeka obuluke nga nabadde ntunuulira nga nkola okunoonyereza emiliyoni z'abantu 28 buli mwaka be bakusibwa mu nsi yonna. Bamba ba Uganda, baraba Kenya, baraba Singapore, kati mu nsi zabangu se Libya, bava Nigeria, abava Nigeria basalira awo Mediterranean baina ebyata awo baita ne basalinkiriza abamu bagendera gwe France waliwo English Channel ne bagatta ku Bulaaya kati abamu bayita awo bagende Italy. Waliwo kizinga awo webatera okugobera awo bakita Lampedusa. Abasinga bafiridde nnyo awo ebyato bali nnyo ebyato bikadde kadde nga kino ekyato ekyali wano ku Mutima Beach bali nnyo ebyato ate nga beerako abantu bangi nosanga ekyato kiriko abantu 10 nga kiriko abantu nga 3 kati bituuka mu maaso eyo ne bizikira amafuta ne gaggwamu oluusi oluusi embeera y'obudde embuyaga n'ebikuba ne bifuula abantu awo nno wafiiddewo abaana balenzi abava mu Afirika abayingira 20 abakurosinga nga tuziyita desperate journeys ezo eŋŋendo abantu kwe bagenda nga za buyinike basula mu bibira ebisolo bibalya balwala ne bafa abalala bali mu makomera mu nsi zaawaawo Libya Mauritania babasibira eyo abalala babakozesanga ba abaddu tugenda kukiraba kati nabali ababadde bagenda Exodus from El Salvador nga basuubira nti bajja kutuuka e Mexico balina ababakukusa eyo raketi bagita raketi waliwo abantu nabo baspecialinga mulimu gwokutrafikinga human trafficking babatwala ne babawayo sente eziwera ne babayisaawo naye bwobanga totuuse gyolaga oba kugenda mu America balina ekisenge kyebawalampaawo. Naye nga jjukira Mexico eyina ebimu ku bibuga ebirimu abayaga ab'omutawaana ennyo naye nogiri bagibeeramu nnyo. Waliwo ekibuga ekisingamu abayaga bakita Tijuana. Tijuana bazanyeyo nnyo firimu balagobera ennyo firimu ekibuga Tijuana firimu zonna kati nyinza okugereza nga firimu nga shooting fighter ya mwana mulenzi Paul Yeng abasinga bamanyi nga Chunguli yazanyirayo eyo firimu nga ekibuga ekyo kirimu nnyo abayaga firimu zonna zetunula ku njaga bazanya Tijuana bati ekibuga ekyabayaga abamaanyi ono Carlos Slim gayo oyo omumpi eyali omutawaana ennyo ng'alinga bwolaba baavuganyanga nnyo ne Pablo okutunda enjaga era bafuuka ba si bamukuwa ne bafuuka ba rivals abo Tijuanawo abantu we bayitira ne bayita mu bibuga ebyo ne bagenda mu America kati emmotoka eyo self-fortunate yagudde ne yeefuula abantu ne bafa bagenda kubajjanjaba we namala okuwona ate babuuze akana n'akataano kiki ekyabadde kibatwala naye bajja kubannyonnyola baliwo kye banaabakolera kati obwabwe bafumbekeddemu mawanga ag'enjawulo n'embeera y'ebyenfuna
elimaka agenja ulo. Elede darantu, okumaikuretinga, obu kusengu kwa munsiza abwe, niba genda, jivata bamanyi okunonya, ukasente, utoke, kubanga, pawakurusi, waba walemi. Kati ngambute yeyo, ngenda kukwata ku kangeleko mu Amerika au Amerika yafunye na ye kizibu bale tibasubira nti omera guyinzo bakuba Amerika omera gwaba kubye omya gogo ogwamanyi ogwaba demu enkuba oba amazzi nga guli mu empewo wantu gita empewo zimu Dwe chukwesa kubabwe paya amantu vitampeo zimu na ye yabali singa kuyafuwano. Kati yeri wafini chiba ita tanado. Tanado echi gambecho kitegeza echi mkubikabi empeo. Enkambwe nyo, entemwe nyo, ezamanyo. Nga Amerika mumuaka. Efule mbuyaga ezisuka mu lukumi ezebika ebyenja ulo bino ku bantu obusi tezeera disastrous ne kuno bafunye tanadeyo ne bayitamu ne bakosa nyo era nabadde nga nkola okutunuulira nga ntera okunoonyereza pulezidenti Joe Biden yabyogeddeko ng'agamba nti bukyanga buza nkyo kyagenze mu byewuunyisa Bagambye luchanga lubanga lwa mindi ye mbuyaga eyakasinga okubeera eyobulabe eyatutte ebbanga ekwanvu oba eyatubye distance bateebereza nti yavudde e Kansas n'egenda e Kentucky nga batumye ng'obuwanvu buli miles nga 227 miles 227 ngomyaka gumufika ku speed eyingira kilomita 3 per hour ngobuwanvu buli mu futi 10.5 gwabye ebizimbe ne bagamba nti gwabalekedde nosi eyingira mu bundu bwa dola obukunukiriza nga 12 omuzungu wakugamba miliyoni za dola ebikumi bibiri oba bisatu naye nga bategeeza bayinza okuyingira akawumbi ka dola mu losses omuzungu aba akuwadde ekiri ku mutima gwe ng'akulaze destruction y'ekintu ekyo ekigambo ekyo eky'omuyaga ogwo omulaba fomuluga alina ekivi ayinza okwagala okumanya formation y'omuyaga guno ebeera etya tukuba balina ebika bingi babadde tebasuubira nti mu desemba muno basobola okubwa embuyaga eyamaanyi bwetyo era pulezidenti Joe Biden yagambye nti olw'enkyukakyuka y'obutonde ng'omuntu yagireese bino ebyekanga efaanana bwe biki ateebereza nti byazze olw'ensonga efaanana bweti kati balina ebintu bye batera okubakuba balina kye bayita cyclone cyclone kika kya mbuyaga Baina hurricane, then tornado, ezitambula nnyo ku mazzi, ziva ku mazzi, gayanja ago Pacific Atlantic, then ne bikuba ku lukavu, ne bikuba California, Kansas, ebibuga ebya America, ebiri kumpi ku lubalama, ku mbalama eyo, ezitambula nnyo ku bikuba. Kati Hurricane Katrina yasembayo okufa n'abaguya olwo yaleka ennyumba omutwalo mulamba ez'abannansi ba Amerika ku ttaka n'ebintu ebyayonooneka bya biliyoni nga 10 eno tanato yakubye naye nga bakyali mu kunoonya abantu 10 bafiriddewo bakyanoonya abantu abalala mu biyumbayumba agabatya amayumba amalungi ezabadde emmotoka yazivulungudde etrayini nezijja kubeezaayo buno bucubu mukyalo ne buwusikira abafudde bafudde kati bakyali mu mulungu wa kunoonya bantu bano naye omulungi gwalaba Light TV oyagala oyinza okwebuuza nti embuyaga eno
etandika etya era ejja etya. Kati embuyaga eno ekolera nnyo ku kintu abanakyepulafa kye bayita ebbugumu n'empewo ey'obunyogovu ebeera ku nnyanja. Kati embuyaga ejja nejja ku mazzi okwo nga y'amaanyi. Emu embuyaga ejja nga teriimu bunyogovu. Kati mu nkola ya Katonda amazzi agataliimu bunyogovu gabeera mawuzi, agalimu obunyogovu gabeera gazitowa. Kati gano agalimu amazzi obunyogovu gabeera wansi nga gamuvinga. Kati gano agatali munyogovu gabeera waggulu. Otuba tuzze mu weather environment oba mu factors ezo eza climate oba eno tanado emuvingira ku weather patterns. Kati embuyaga eyo nejja nga yeetabika nga yeetabula. Kati nefuna amaanyi misinde egy'amaanyi bwefuna amaanyi nga obunyogovu buno n'ebbugumu byetabise wamu nefuna sipiidi bwetambulira. Kati olw'okuba ejja erikola pressure embuyaga eno bw'ekuba ekizimbe n'ekiyingiramu bweti esooka n'ekiyingira n'ekibugumu kyayo ne sipiidi kwayo kati n'eryoka olwa particles ziri ezeegasse ezibuguma nenyuka n'explode ng'omundu gumu n'eryoka ekuba ebizimbe n'ebyabya ye system kwekolera mechanism kwekolera n'ekiharikani sambula bwekityo n'eryoka ekulaga obusungu n'eyonoona ebintu. Mbozi baajogeddeko ngaemu ku singa okubeerayo omutawaana mu byafaayo bya Amerika yasinzeeko mu buwanvu emisinde kwe yaddukidde ne distance yakabalinze yasinzeeko ku hurricane Katrina ne Andrew ezo nayo zaali za mutawaana nnyo. Naye mu maaso kaawo tujja kutunuulira the five worst natural disasters ebibamba. Eno tanado egwa mu kigambo eky'Oluganda ebayita ebibamba natural disasters mubeeramu earthquake MCC oba omutenza ggulu. Kati ebintu ebigenda okusumbuwa ensi eno gye bujja mulimu ebiri nakyo, mulimu earthquake, mulimu sea level changes, enkyukakyuka mu gayanja. Ng'ekyo kye mwalabye mu Amerika eba nkyukakyuka mu gayanja, ekya geography kibeera sea level changes. Then watu bayita mudslides. Mudslides ja kukiraba ettaka likulumugguka ne ligenda nga lijjula mu oceans. Tukiyita oluusi mu geography silting. Abaana abakusoma geography tujja kubongera bibatangaza waliwo silting, mudslides, then waliwo nekya kye bayita glaciation. Ensi ezirimu obunyogovu ezirina omuzira nga erimu Iceland, Greenland, mu polar region oba mu arctic regions, antarctic regions ebyennyanja ez'omuzira mu spring zimeltinga. Obutaliko kumeltinga ne gujja ngukulukuta buli mwaka guba mungi nnyo ne gugatta amazzi mu oceans ezo ne zijjula. Kati zijjula olw'okuba mulimu ebyo olufuufu n'ebyalala byebatampinzeemu mu kitwayise silting oba mudslides ebyo ebitakataka bye bigattako. Kati levo n'erinnya ne tufuna kye tuyita floods amataba ne gakuba river bank emyalo egyo ne tufuna floods. Geography ali awo erijja mutakula mungi nnyo. Kati ate nga nkyali ku nsonga efaanana bw'etyo waliwo ekika ekirala bazituuma zino embuyaga ez'ekika kino bazituuma okusinziira ku nsi we ziyise. E Japani ekitegeeza omuyaga kyo kibeera tsunami. Ekigambo tsunami kiri TSUNAMI
tsunami. Kati ate wane uda afu mbuyi ndi wano. Bali sa typhoon, mbuyi Indonesia. Cyclone, zetipi kwa sa typhoon. Katuna yake umu ya gumu nala. Oguta ambulila, oguvela kusino. Eh? Nga yembu ya gayachi, ya snow. Evujita blizzard. Blizzard is B-L-I-Z-Z-A-R-D. It is a snowstorm. Yembu ya gayela kumuzila, na yewa ya manyo, yewa blizzard. Kakati, umvudu tsunami, ya kujo gela kengeli jebela mu, na yenga, evibamba vijia kubela mu, athikweke, mulimu, so ngendala, edimani medi, ya fires, heat wave. Omuliro mungi nyo kujja kubera nyo mawanga ga Bulaya okubera omungi nyo omuliro wabo chamwe California ne kutwala kumpi mwezi mulamba ne kubo chamwe takau ne police ne kubo chamwe Australia bibya ne bigenda nga bya pain benana nga bijja ne kutwala mwezi mulamba nga bivude ku heat wave. Heat wave is heat wave nayo is a natural disaster. Ndi mbele mwathi kweke, ndi ya kupa Haiti, ndi kweze marekao mwaka puno, Haiti yafuna yere chikambao, mpili kumi yafuna yere chilalani, kifela mwaba ntu wabili, mfala habili mwenda. Ndi mwamu chibaita baby boom. Haba ntu waba teka mwankambi, zaabu wanyo udamu, ndi wadamu kuzara vana. Waba teka mwankambi, ndi wazara vana vangi nyo, nifuka baby boom. Ya katika iti imu kusezi na vana avanti. Waba ntubali na bali aido and the odari. Mbune nevata mkweka danga kati milioni mtuwala abidi mwenda abafwa. Kati wali ino kulaba nga papa zao. Mwraba fwe mgunji mwatu na TV njaga tukende kwa mvulangu kwa paka mbafwe. Kutufu vayo tukenda tunye soda wafwe kutunwa mwumusaji ya mvumbula. Soda wamela nye avantu. Yanga ni sawa zinu wenju kira, wadu wa wali mkukanywa. Nekwe mbulangu, tukende kutajia flavumbula soda, ya mufumbula atia, flavumbula mbwe na vela, tofa hoka mtuwale wa mkama wange, teke ya tee, hiyo, umusaro, tofa kumukutu. Nyabona nyini duka mpaka sherao. Kako sebo. Sigambo bobo vera mpaka lyaka sherako mukachupa. Hey, kakano. Sako. Njagala kali akakolebwa aba divine DE. Ngebulijo buli mwenja ulo. Aha. Kanuke kashira kenyini divine DE. Divine kashira karunji kawomo kakolebwa aba divine beverage limited. Kongera amabere mbachala abayunsa. Tulu mwanjalangu kanywe DE. Kalimu proteins atenga kongera amazi mubiri. Kapakingi wabunyi mukachupa kaliko siro ya white. Umuje chigambo divine. Aketaze kasange mu supermarkets na maduka gonno kwetolole gwanga. Ategwa ya galo kusubula kuwe kusimwezo wa manga. Divine DE. Adonai TV kumuga gugulamu. Mkwanjulira Kasao Cosmetics bakulete de ebizigo ebyokuwe unda ebyokuwe biula biona ebyavulichika sako uviri wabachala obwa mulembe pe Kasao Cosmetics tutunda ebizigo byabachala tutunda ebizigo byabami na bulichinomu yenna tumukolako ebyabana ebamba sumiru obuviri bonna bonna obwa bulichika yetwale sebi presi ya penongi tutunda bulichinomu tumuaka mwakamu na basuuzi wenna na mutuma kwa saluri basa ngiwe seta kumukere na Mugongo Road okumanye bisingawo kuba kusimu zino wa manga noti musambu 53 82 83 83 oba noti musambu 59 nkaga ana mukaga 18 beba Kasao Cosmetics seta. We'll be right back.
Alright TV kulisi la yenyu mbulango akamba fe eranga tweyanza nyonyo dala bagamba ati ensekere sima mu ngutu mwe banyo baitela abalanga na fe kimukola je chiri nga akanyumero kanu nga weleza muganda wange Sheki Isa Semanda nga owanga yidawo na myoya mwe bali mingi na no kuweleza abantu abantu basima wale kuweleza obulungi bwotyo abantu basima akati ngeze kujukunywa chafe echa Coca-Cola unakuluwa lero nga twagala okumanya omusajja ono eyayiiya ekyokunywa ekiwoomera abantu bwekiti bamuyitaani era yakitandika atya ekyokunywa kino ekya Coca-Cola abantu kyenda banga essaawa zino nga waliwo abakiriko abakinywa era abakiwoomerwa ennyo nga nange nga ndi omu ku abo abawoomerwa ennyo ekyokunywa kino ekya Coca-Cola ani gwe omulungi alaba Adonai Television omunga gw'obulamu osobola okukwata peeniyo oba kalikyuleeta ne tuddayo ko emabega omwaka 1886 mwana mulenzi ayitibwa Dr. John Pemberton abeera ali mu famasi ye mu kibuga Atlanta, Georgia mwana mulenzi aba akola experimenti ku sirapu eziwoomera ennyo abaana baffe n'atandika okutabikatabika ebirungo eby'enjawulo tuba tuli awo nga mwana mulenzi by accident omutanwa nga atabisetabisa ebintu awo bikemika eby'enjawulo ng'afunye ekyokunywa kyagamba nti ekikombako nga kiwooma mu ngeri eteri ya bulijjo yasooka n'akola akenge mwana mulenzi ono Dr. Jacob n'asooka akanywa kaawo nga kalinga wayini n'akatwalirako banywanyi be bali mu famasi yaabwe ne bakatesitinga nga akenge kabakuba ne bamugamba wadde kalisera kawamulyembe ne kalimu ekiwoomerera lwaki tokaawula akenge kano ne tukoleramu ekyokunywa eki fe abatakubwa nnyo kano kenge ne tuba nga tunywa kali n'addayo n'atula mu famasi ye mu laabu ye n'ayongera okutabula ekyokunywa kino ekyokunywa kino kyeyasooka okutabula baali bakiyita koka ekigambo kyali kikoma awo koka COCA nga kukola tekiriiko kati n'atandika okugenda okukola egiraasi asooka n'akola egiraasi mwenda zeyatwaliranga banne ku lunaku ba baali mwenda ne banywa akantu kano naye nga kabatamiiza ate nga bali mubiri mujjukira kya bwongo ne bamugamba tukolereyo akantu nga tukanywa nkawoma bwe kati ne langi efaanana bweti naye nga tekatukuba naddayo musengejjero mwana mulenzi n'ayongeramu ekigambo yagenda kakomyawo naye era nkabatamiiza ka wayini n'akatuuma John Pemberton wayini ne basooka babeera nga banywako ne batwaliriza ebbanga 1897 n'afuna fomula ekola akantu akalala kuno yajja n'ejjaaga nnamba n'agibateera awo kati awo ne babeera omwenge mu state z'e Miami ne Georgia mu America kati omwenge baguwera n'ajja n'ekyo ekyokunywa ekirala ekyali kiwoomanga bw'olaba sirapu z'abaana kati sirapu z'abaana bakanywa nkaanga sirapu z'abaana bagamba aka tukatuume tutya n'abagamba bakawa erinnya erya Coca-Cola awo nno Coca-Cola watandikira n'atandika okukola akantu kano n'agenda nga akakuza banne ne bakawoomerwa ne bagenda nga bakasaasanya mu bantu ab'enjawulo kati Coca-Cola n'agenda nga abuna lwakuba nti ate owuwe bwe yasooka okukola baali bamukozesanga antidepressant ku balwadde nga mufo kyokuba kuba kalifoomu babawaako ke yasooka okukola kaalimu ekikoola ky'enjaga ne kakuba abantu baakanywanga ne kabakuba kati ng'omuntu kasooka ne kamuggyako ne balyoka bamuwa ebiragalaga ebyalala ebimubezaawo balyoka bamukolako operation ne mu magye bakakozesanga nnyo Coca-Cola ako okubeera nkayambako mu bantu okubawa obuvumu n'okubeera nga kabagumya mu mbeera eyali enzibu ennyo
Atumana mwerezi ntumba tundokutoyo. Na agenda anga akoro akenga ako. Nibagenda anga baka nyumirwa. Kati abali bagala akenge. Yabala formula. Esigala anga banyo akenge kawwe. Abagala Coca Cola. Na beranga na baba kule takawwe. Nibagenda anga kanywa. Kati Pepsi Cola. Ejetia. Pepsi Cola yu ejingiriramu. Yanonya formula ya mwana mulenzi oli yafuna abagezi ni wakwata Coca Cola oli ni watuna formula n'ebirungo byalina ni wakola Pepsi Cola kati nebele yukuwa bie bifuanagana na yenga original wabuyia yetokitoyo kaka santi abantu wana wali kumukuto isa wazino Adonai TV mga bublamu basani funyo nyonyonyonyo orio kunyua echiwa echokunwa echiwoma mungeri kwe echi na ye kuka koro ono wotu nende mika so jente lopu laba wachala abaka zala wachala ukubawa kuka kora nenda kubuza kubasawo bala atumule na wachala wachala ukuzala wachiba mwenye kuka kora nga waka malo ukuzala ya ndiwanga inamuchi haba kora murubuto munga chamule wadda kala finabinaba kujia kubibu za wacha kwebaliba anje kujia kumukutu wajia kutubu ulira echame chini mtu kakola echala nga tuyengedu kakolo ono fapo ni zata andika mwa Amerika eza kukakola ela baamu kula kibaita right baamu saba abawe obuyinza okukola ekyokunywa kino bakyongereko ebiseera ebyongo okuwa miliyoni ya dola mu Amerika mu 1896 wano omuntu ejjumuwa emiliyoni ya dola tutaye kumulabako osobola okulemu okubira omuntu essimu nga ali mu Serena nga yeebase tutaye kumulabako kubanga bannaffe bangi batwekweseeko ngaafunye n'emitwalo nga ataano Ndiyo kumula bako nga ye kukumye ye kwese. Kati mwana mulenzi ojo ntumba tono. Nako lecho kunywacho echo. Nechigenda nga chibuna buli wantu. Chigenda nga chibuna buli wantu. Nechituka ku bantu ab'enjawulo. Era fu wali edda nga watugamba. Nga batata bafu kunako enkulu nga zigenda okutuuka. Christmas nga batata batugamba nti nno kakati bwetokoleko tojja kunywa soda era kati mmanyi abaana abato bamwesunze nnyo soda bagenda kumunywa era essaala batugenda bamugulira abaana abato bamunywe soda n'omuna nga bamunaabe naye ng'omusajja yatandika soda bamuyita Dr. John Pemberton ow'omu America yatandika ekyokunywa ekyo abantu kyebanyumirwa ennyo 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 ate si mwana mulenzi oyo yekka ne banne bangi nnyo ababeeranga bali mu kintu ekyo kampuni za Coca Cola kampuni ezo ne zigendanga zikanja mu bitundu mu nsi yonna Afrika tewali ggwanga litaliimu kampuni ya Coca Cola tewali ggwanga litaliimu kampuni ya Pepsi Cola omuyimbi omwatikirivu ennyo gwe bayitanga kati nga yawumula bamuyitanga Mac Jackson kampuni eyo emu ku ezo yamuteekangamu ssente era nga gya promotinga naye waliwo abayimbi ng'era kampuni ezo tezibateekamu ssente nga be basponsa baazo era nga ne friji nyingi nnyo mu Afrika ne mukotola ensi yonna abantu baagala nnyo kukakola era nga batera okugamba eŋŋombo eya kukakola egamba nti say it with a Coca Cola kyogere ne Coca Cola era bannyinaffe bangi nnyo edda eyo nga era nga bwe banga oli amukyazizza asooka mmuwa ka Coca Cola ekitegeeza nti kakuyeka bwefunanga ssente n'ogula Coca Cola towangako muntu mulala Coca Cola kitegeeza nti kaba kakuweka ne bwekulanga ekyupa ekinene ng'olina abantu obawanga abawuweka olwo abaana baleke bakuwaana empisa n'okutegeera ng'omunywedde wekka ng'omuzadde naye nga mmanyi ebbinu bagenda mu Coca Cola agenda kutabuka era nga balina friji mwongere Coca Cola mungi batugenda kumunywa mumale mu nsuwa ezi bamunywera mu nsuwa munywera mu cupa oke kyonkitereezeza kaakati omulabefu omulungi Online TV omugabo obulamu kaba kadde katuliira
omutaka mpinga owejjokolera nsaba nkome wano mubadde balayi balungi okugitandikidde okutuusa wantutunidde olwaleero mwana mulenzi John Pemberton Doctor oyo yalikolera ekyokunywa ekitambuza abantu akadinakinaki omuntu otumuwa soda otumuwa ku chipsi oba omukoze bubi nnyo mubadde balayi balungi nebaza ababadde mu byuma abagattagatta enkola eno mukulu Martin. Thank you so much. Omulimu gukoze mulungi nnyo. Mwebadde bali balungi, mwebali kulaba, mbadde Isa Kabwa, Kabisomba, Mukama Katonda abankumire, mwite mu kiro ekirungi. Mwera. Adonai TV Kumunga Gugulam. Nyabo na nyini duka, mpaka shirao. Kako sebo. Sigambo bobobo vera, mpaka liyaka shirao kumuka chupa. Hey, kaka no. Sako, njagala kariyaka kore wava divine di. Ngebuli jobu li mwenja ulo. Aha, kanuke kashira kenyini, divine. D.E. Divine kashara karunji kawamu kakulibaba Divine Beverages Limited. Kongira ama bere mbachara bayunsa. Turu muanjara ngu kanywede. Karimu proteins. Atenga kongira ama zimubiri. Kapaki ngu wabu unji mkachupa kaliko siro ya white. Umuji chigambo Divine. Aketaze kasange msupermarkets. Na maduka gono kweto role guanga. Ategua ya garo kusubula. Kume kusimwezo wa manga. Divine. D.E. Adonai TV Kumunga Gugulam. Nkwanjulira Kasao Cosmetics bakulete de ebizigo, ebyo kwe unda, ebyo kwe biula, byona, ebya vulichika. Sako uviri wabachala, obwa mulembe. Epe Kasao Cosmetics, tutunda ebizigo byabachala, tutunda ebizigo byabami, na vulichinomu yena tumukolako, ebyabana ebamba sumiru, obuviri wunabona, obwa vulichika. Yetuale sevi, presi ya penongi, tutunda vulichinomu tumuaka mwakamu, na wasuuzi wena, na mutuma kwa sabuluji. Basangibwe seta, kumukere na Mugongo Road. Okumanya ebisingawo kuba ku simu zino wa manga noti 75 3 82 83 83 oba noti 75 9 6 18 beba Kasao Cosmetics eseta.